sichazala. Nga kwetu chani na David Lutalo munange zato. Onakuruwa yetu zeme tufuna honorable Ssemujju Nganda. Avudena ya nukula Catherine Kusasira. Juki ya soka na jail listing. Yelaga ba presidential advisor wanubali kumusala. Bucha maani gata kone Catherine. Netunonya kumama Catherine tumubuza. Ensonga zino zimanyi kochi. Na tugama antize sente zi ayogeda. Zisu sanamu. Sente zemfu na zisu kawa watendi mumativu. Wamulo mkulu ya inomu timu wa mubisi mairu wachita fakubie ngundu. Ase Ssemujju Nganda. Sobeda kufayo na agamba. Nti abo siba presidential advisor. Kuli stieri jema uwe wako sente bilio na bili mwemi tuwala satu. Ba presidential assistant. Ata mlimu guwabo teba gula la uo. So lwaki basasulwa kungatema omulimu gwabwe tegula dalabe wawo. Obulaze kyentiddemu ateza to waliwo wagambidde nti abakulu abo babayingizaawo just kunoonya kalulu olw'okuba nti muzeeyi yali avuganya n'omuyimbi kyabwe. Presidential advisor duru tatu. Mmanyi nti aba advising a president. Ate advisinga biki? Assistant presidential advisor. Aba amyuka oli. Kati ona presidential advisor advising abichi president. Hese tingali kwa bantu wabasa omaba mwetolo dea wakabia wakatuka yo. Amagezi. Amagezi ulibasa uli. Wali amagezi kibaita amazali. Katingo guina amasome. Ngabu nkongi laka amazali. Gaso loku yama. Ssemujju Nganda soka ni mwebaza. Nga member of parliament. Na yenza chenyizo mugamba. Nti. Omutia ogulike ebibala gokuba kuba amayinja kubanga bwe gambye we are 230 something baba yongedde kabenja olukiriza kuvulya kati noba ngosobola kuba tyoyogera Catherine Kusasira ni Buchaman president yabafunira mu campaign boku yali avuganya bobwine nga muyimbi naloza naye nokufuna yabayimbi kati bano bakola di interview okufuka ba presidential njala nyo mtu wachitabio special presidential assistant on political affairs. Yofi siba advisor. Siba special adi. Presidential assistant political affairs. Ne Bugembe Buchaman special presidential assistant. Omu. Siba advisor. Tebali kulukalala wa presidential advisor. Tebali kulukalala wa special presidential assistant. Abayambi. Msebe ni boyako wa advisor. Abantu abasinga tebamanya nti no advisor bali balumanyi. Eggwanga lino tiriri mu bantu basiri buli mwamanyi nti omulimu gwa Kusasira ne Buchama n'abala bangi. Mulimu gwa kunonya bululu. Kati luno lukala lulamba ofisi ya president yaluleta mu parliament kubanga teeka batekuddueta lulika abantu lwenda kyenda mu mukaaga. Abafumbi abakuba engatto badobbi abagolola engoye za Museveni abaala obuliri. Kati ne bano mumuli ne bakusasya ne babuchamana. Nabirabye. Eh nenseka nda nabade musanyu. Yes. Lengamba oh wow. Asabula kunjogerako. Chikulu nyo. Kitegeza bando wozako. Kubanga tuje kwesanga mu parliament. Yeah. Yali kusasya ne buchamana yabyo si chikulu. Kusasira special president staff na milioni emu. Ne mitwalo 3.5 ne siringi 5 ana mukaga. Ate Buchamani Bugembe afuna milioni 2 ne mitwala 3.2 10,000,000 7,000,000 ezo zibafunanga omusaala ne waliyo ne allowances ezo tebazituwa wabanga osobola kuloza kukatini kusasa Ssemujju Nganda ine utibaino kukogela kwa binji nyo si chibi okuwa abantu buli muntu agenda kolo mlimu kwa government wekuba singa feji okulonda wabera webisanyizo chovula ne member wa parliament ne bo baba bantu bakuwagala nnyo ekisanyizo ekisoko ina senior yo mukaga ye interview esoka kati bo manoga ne wesimbawo kati ne jine mirimu jali badi jiriko ebiwandiko nga bimanyikidwa nti okubera presidential special presidential assistant oba no wigirize webuti no bumanyirivu ate no ogena ne mu interview kwa omuntu gubako na abala abaguwagala any day any time kadde mwako any day any time nizo jingira kubanga manyine chirubiranga nanyina chenjagala chijja kuba presidential advisor muwi wa magezi presidential assistant muyambi bubu tambude nabo abali kwatide kunga fairo
presidential advisor we bakubuli anti ekyo kyokola si kitufu kino kirongose muyenja uleri ya alipira binji eh tayagala buwanguzi bwa muntu toka mantina kuina kofitina eh yagamba ko tino tabada mukungula ku mikoro omuntu bakwe mazo kuyimba nga tubasituka neba mukama anti je nyimbira Kusasira omuntu basa okungula miliyoni nenya miliyoni etano bakugula miliyoni etano atenga Ssemujju yalagira Kati Catherine Kusasira ne Buchaman bo bakimanyi ba presidential advisor ate wano tulabyewo ba sister. Ene kiwandiko kyaleetebwa Buchaman kyaleetebwa Minister for Presidency bamuyita babalanda eyakireeta mu Parliament. Buli munnayuganda ayina omugaso eri eggwanga lye. Abali mu bitongole bya entertainment mu America. Ebimu kwe basinga okujjamu ensimbi bya kuyimba bya filimu. Nolwekyo oli saagala muntu agaye na butawa muyimbi bamuzanyi wa katemba kitiibwa balina ekitiibwa. Ekizibu kya bino kwe kuddira omuntu kuba kati singa pulezidenti alina ekifo nga kya kuyingiza muntu olangirira n'ogamba nti nnoonya ekifo nga balina ebisaanyizo bye bino ekisooka muyimbi ekyokubiri ng'alina bino kati abayimbi bonna ne bajja ne bakola interview abawangudde n'ayingira ekifo ekyo.